kuntulo inenyi bali baita zuwena zogendo kuta ni Moses walwo mvubuke ya ugambi nti ofumachitawe neta genda kuvamu kubaita Allan Hendrix era wenyine we yayongedde ko nakololo imba baita semanda story ya semanda yes uko muri ya uliye nsimu mayi muri ya Mpozi Muyimbi. Ya imbi yote mba ulita story ya semanda. Atenga tukumanye guma ni sulsi. Semanda. Kama hii, nina haka chiko kanga kampeleza music. Na hindi ulate kama mpeleza. Yabika yakona. Yakona kono mstatement na agama antino. Igwe, toli saizi ya bebe kuru. Oli saizi ya yentonga wa chari. Yabika nabiyo kini na uwa. Mwe interviews isi. Kabira. Kama hii ndonge ni tani mwe interview. Kale abotudda ko ku kintu kya uma atwayogedde ko nabamu abali ku police board nga mama ali manyama kula nagamba nti okulonda bakuyimiriza era towakyali mukulembeze na paka kwati nze mukulembeze wa bayimbi nze mukulembeze wa uma era mu butongole tugenda kulayira bayimbi bannange bakya setinga lunaku onanga we bali nga omanya bayimbi tuba busy ko okumawo nga bannu bakula ki bagenda le tugenda kulayira tutandikire ku zero tujja kutuuka hiyo wanona abantu menye mateka ga police board abakutwala okubantu we police board ekolebwa buche bukolebwa nawo benyine bakama baffe bola ba police board akazitoka abasukka ko wabula tugeza ko kuyamba ffe nga bayimbi twe uniting ebuli omwagumire ku munne tusobola okweteriza inesu yafu Abasinga tebaloze nti King Saha just obukulembeze obukayanira oba okoze ekintu ng'ekyo nga bo bavuddeyo ne bagamba nti tukyalinda Zwakani abukulembeze nga ate banowe bakuteekayo bakulembere. Singa nkaya na singa nizika. Naye mumanyi n'emitima egiri mu bannange. Ne pressure gye nnina obuweereza bwe baagala mbaweereze. Ebimu kumpi natandika nako. Nga sinnalayira. Back to music ne n'obukubagano obuliwo. Okimanyi nti Bebe kuba alina abaana. Mbawulira naye sibamanyi. Abaana mulimu omuvubuka omukulu. Ali myaka nga 25 bamuyita Allan Hendrix abadde ayimba akyasoma kula ki abadde muyimbira ennaku ezo yakolayo limba bayita Matayo mutuni yo yimbira muzakayo bashi mujja kumpeza kunyimba zoyo mwana mpulize kumpuli aba sisitegera buruyi omukulu ono agamba nti nga president yinza okwetanga yanditazo obuyambi bwange Omukulu n'agamba nti kimuluma engeri gy'oyimba ennyimba ezikolokota taata we. Ate nga kimulumira ddala. Taata wa Hendrix. Bino bino byaffe bya muyimbi na muyimbi tebiri mu taata gundi. Tetuli mu nsalo zaffe za kiyimbi. Ate gwe gabi taata gundi. Lwaki temutuula ne mumala ensonga zino mu kisajja kikulu? Namuyita ku ofiisi teyajja. Kulembeze wakuita ku ofiisi oba olina okubanguyirawo ye muntu yenna omuwulize muwe eddagala lirya Saha yosiisi obwo obulwadde tebulwa nnyo ku muntu nga badde mujumbize mukumira eddagala naye ate ndaba bugenda kusukkawo ate neralikirya kubusiiga beeka ojjagekubanga neeka waliyo ate kati abatandika okuntaayiramu so ajje wakano n'eddagala mwabamulaba No muntu abadde tagobere ekintu kino yakakitandika. Ayinza okwebuuza obukubagano bwatandika ku ki bwava ku ki? Kintu kino. Kuba nti muli buli omu afumita munne ebiso. Nzina gwe afumita biso. Nze gwe bafumita ebiso. Era ndi mu kaseera kwa kwerwanako kuva mu biso. Bansongamu olunywe nga mulaba. Amusigula okuvaayo. Okyogera ko kyekyo. Kati we ntaza kati ate nze okunyonyola ba management ya Shiba. Omba mpise wo. N'abalala ne batugamba nti gwe ne Shiba engeri gwe mujja ali singo kuba nawe tetumanyi mukyala wo. Mu nsi mwe tukolaganira oba mutubeera mulimu akwagala n'atakwagala. Atakwagala musuubiremu bitali positive. Akwagala aina kuba positive. So subira bingi nti wabiwulira n'ebirala ojja biwulira.
Tulabye n'abazungu balubukirako. Era bafani bana nsaba lonchezaka yo nga tutimbe ntimbe. Katuli nzendirwe dendongo yange njina ntambula.